Abakulu okuva mu KCCA batuuse ku kkolero lya Mukwano ku ssaawa 12 enkya leero era basoose kugaanibwa kuyingira. Are you obstructing justice? No, what are you doing? It is only just that I see we are waiting for our seniors. Should we call it double standard? But again, why are you blocking us from entering? We are not blocking you guys. We are waiting for us seniors. They give us the direction. Oluvannyuma bakkiriziddwa okuyingira era amangu ddala basabye emirimu giyimirizibwe n'ebyuma biggyibweko. Kino tekibadde kyangu era amasimu gayitinganye ng'abakozi beebuuza ku bakama baabwe naye n'aba KCCA balemeddeko okutuusa ebyuma lwe biggyiddwako. Enfunda bbiri mu mwezi ogwokusatu aba KCCA balagira Mukwano Industries etereza ensonga y'omukka oguva mu kkolero lyabwe naye kino babadde tebannakimaliriza. Ekyo mpozi baakolako ne bawanvuya pipe emu, tugenza okwesanga pipes endala tebannaziwanvuya ate ng'omukka gukyali mungi nnyo ogugenda abantu. So Mukwano has undertaken that we will take the remedial erection of the second chimney stack. Olw'ensonga nti offices ezo ze balina zi-coordinatinga offices endala za Mukwano zo tuzikkiriza zikole naye nga bonna bakozi bo bayimiridde tebakkirizibwa okugyako bana bali mu offices mpozi ne warehouse. Olw'ensonga nti waliwo ebintu bibadde balina okutwala okusupplyinga ezo nazo tukyaziguddewo. Naye other production units zonna factory parts endala ziproducing zonna tuziclosing ze okulaba nga Mukwano etereeza ekigendera si kubanga tubabonyabonya kubanga abantu baffe batuyamba naye ekigendera okulaba nga community ebanga terwala oba tefuna buzibu obuva mu ebintu bino ebiva Mukwano. Kigambibwa era nti amazzi agamu agava wano gagenda butereevu mu mwala gwa Nakivubo nga ne kino balagiddwa bakikoleko. Buli factory yonna furumi omukka nga gugenda abantu beeyiwa ebintu mu myala gyaffe egenda kuggalwa. Tujja giggulawo ng'ebisaanyizo biteredde nga ffe n'aba KCCA n'ennema tuli basanyufu. Okutuusa ng'ensonga zino zikoleddwako abakozi abasoba mu 5 baakugira nga basigale waka.